Ok, mbalamusiza nyo, mwebale nyo kubanga mtu gobelea, subira mbili bulungi, obulamu bugamba butya, tuliku Ugandan lifestyle. Mwebale akadeke mutuwa, mwebale nyo okubanga mtu sako time, tubagala nyo, tubagali dadala. Nze waso imani lunga bulijio kubanga tukutu sako eze nsonga. Ebifani yomula wako, biebie chidja, echo mkulu, Pastor Augustine Yiga Omgenzi. Ebebe kanti bimazo kubanga bizi mbibwa, elanga bimazo kubanga biba mwosibwa. Echidja echo mtuwa wakusaidi yeri. Checha mama wo mchalo mugenzi Elizabeth kwagala I think then chine cha side yeno chola wako chie chija cho mugenzi Augustine Augustine gabambi yafa mwezi gwali gwa twali mwa 10 nga ugwa ko no okay afu de banga sikini melegao guno gwenyi mwezi ndo zabitwa kafa mwa gwa of recent year yeah ni tu muzika wa church Mwenangu mkulu ya Augustine Yiga Elanga Mutabaniwe Omusika ne church family Na wasigia deba sobo dokoro mlimu Elanga mkulu ya Thanksgiving Prayers over services Yeso kule mkati muna Ngezeba zemilimu Jiyo kule la family yo ne jiyo kule la church Elanga mkulu chiba sobo dokora Mwangu Nivaz college mchimwe choku zimba Echidjache ni baba nga bachimaliza so ekijja ky'omugenzi Augustine nga finally chili built and finished maybe banazimba ke nyumba na yenga sofa we chili grave we soka wansi ebaze okubanga etegeka bwa we expect nti bajja kuzimba ke nyumba kunguru kifoke kifo chili holy kifoke kifo ekyo kutala nga kuna dala abasinza oba abasabi abana banga bazeo we time to come niga kandi lesente soka yokubanga bayo ko terrazos ne bakizimba ewedde kati ekiddako kukizimba ko nyumba na kukiteekateeka nga bakyagala ndeki benga munange basobola okubanga bakikolerako bibagala byonna ebisigadde kubanga omukulu ono ataliwo okubeera nga ali so special kubanga ye founder wa church ataliwo okubeera nga ali spiritual kubanga ebyapa byo byali nga bikola mujjufu yati yali eyita abizaayo ebbanga nalya maze so abamukkiriza mulala abasabira ku church ya Revival Church kawala bajja kubanga bayitangayo bagenda omukyalireko ng'omutandisi w'ekkanisa eno so bwe butono guli ekijja kyekyo kyebasobodde okubanga bazimba ne bakitereza bulungi nnyo tujja wanga tuwe updates ku nsonga ezifa ku church awo omuvubuka omutabani church abadde agiddukanyiza bulungi si bubi ebintu bibadde bitambula so far mpola mpola kubanga munnange nga obitegeera kale nno nze wasomano mwebale nnyo okuba nga mutugobera katusubire mu bulungi mwebale kubeerayo mwebale nakukwasaganya mirimu egyo